ku Lwomukaaga luno akasozi Makerere kasubirwa okuddamu okubeera k'abayizi oluvannyuma lw'emyezi egisoba mu mukaaga nga bali wakabalinda ekimbe ki COVID-19 okussa amatanga. Ng'abayizi abasooka be basoma ebyobusawo aba College of Health Sciences abali mu mwaka ogusembayo abo bagenda kukomawo ku lunaku olw'oku nga ssatu ku Lwomukaaga abasula mu Halls of Residence. Profesa Umar Kakumba nga yamyuka ssenkulu w'ettendekero lino avunaanyizibwa ku byenjigiriza ategeezezza ng'abayizi abalala abali mu mwaka ogusembayo bwe bakyateekateekerwa. Waliwo abayizi abalala aba finalist abali mu misomo emirala gyonna egitali gya byabulamu abo bakomawo nga 17 gwe muteeko ogw'okubiri era enteekateeka buli koleji yonna ebalina ejja kuba egifulumya mu nnaku ezitali zeewala okulaga ne time table butya bwe banaddamu okutandika emisomo. Abayizi bwe baddirayo ewaka olusoma lwali lubulako ssabbiiti 7 nga Kakumba ategeezezza nti bagenda kuzifunzafunza balekeyo n'akadde akanaakola ebibuuzo. Abayizi abasuzibwa munda bagenda kuba beeyambisa ebisulo 5 ng'abawala bonna bakusula mu Africa ne Mary Stewart so ng'abalenzi bakusula mu Nkruma, Nsibirwa ne University Hall. Okukakasa nti abayizi tebagwa mu ntata ya kufuna kimbe ki COVID-19 buli koleji yeekozeemu akakiiko akagenda okukola ogw'okulondoola naddala aba abalaga obubonero bw'ekirwadde. Okusoma ne bwekunaaba kutandise anaasangibwa oba nga alina obubonero bwonna obulaga ajja kubeera ng'akola ki nga aweebwayo ku kakiiko ako waliwo komiti ya yunivasite gye yateekawo naye buli koleji ejja kubeera ne kakomiti ako babe nga omuyizi oyo asobola okuyambibwa okutwalibwa ku bakugu ne baba nga basobola okuba nga baabakebera. Baabayizi ab'emyaka emirala tukitegeddeko nti baakugiranga basomera ku mitimbagano n'enkola endala ezitaliimu kusisinkana basomesa kyokka ng'akadde k'ebibuuzo bwe kanaatuuka baakwesitula bukolokolo bajje babikolere ku ttendekero. Baabayizi bategeezeddwa nti wadde ekimbe ki COVID-19 weekiri bwe baba bakomawo ebisale by'abandi tebabyerabira. Because without payment you won't sit exams. You have had 8 months of collecting fees. Please pay that fees. Tubuuzizza ku bayizi abaali baawandiikibwa okwegatta ku ttendekero mwezi ogw'omunaana. Kakati abayizi abasigaddewo bano be twakayingiza upya baalina okutandika mu gw'omunaana tekikyasoboka. So academic year omwaka omupya gwa university tulina oguseetula. Ebyo nga bikyali awo ettendekero lyongedde amaanyi mu kaweefube w'okuleetawo essuubi ery'okuzzaawo ekizimbe ki main building ekyakwata omuliro gye buvuddeko bwe banjudde account number okugenda okussibwa ng'ensimbi okuva mu bazira kisa. I once again want to appeal to all our stakeholders to rally behind us as we restore this very important icon of higher education in the Eastern and Central African region. Okusinziira ku bakulu abaddukanye ettendekero lino, ekizimbe kino kyonna kibalirirwamu obuwumbi bwa siringi 15 naye ng'okunoonyereza okugenda maaso kwe kugenda okusalawo obanga ekitundu ekyayidde kyonna kigenda kuyiibwa kiddibwemu nga wano n'omuwendo omutuufu gwe beetaaga lwe gujja okumanyibwa. Solomon Kaweesa, NTV, wano kutendekere ku Lwomukaaga.